omulungi ali ku lutimbe gaggadde olwa Salamu TV kulamusaako nekiramusa singa ddala okuba ekyekitima nti assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Osibye kyannayinaje lwaleero gy'osinzidde ng'okolisaayo oba okolesa mukwano gy'otalaza olunaku lwaleero naddala mu mwezi guno mutukuvu gwa Ramadhan. Mwebala okusiiba mwebala okusiibulula banaite mulwala muweeyo kuba tuli mwezi omutukuvu gwa Ramadhan. Abaana baffe baddayo mu masomero bannanga abazadde tulinda budget kusomwa tugume naye nga ebirala tubikwasaganyize wekitiibwa Allah tabaraka wa taala. Muzadde lefubana nnyo olabe ng'omwana wo omutwala mu ssomero. Mami Simayiro nga bulijjo Asiyati Musana programu amaka nze mutesitesi era nga nze mwanjuzi mbeeramu naani tera okuleetera bakakensa olunaku lwaleero nkuleetedde ani si bapya nnyo era beba olulango wadde nga bawummulamu naye ate era mmala ne mbakomyawo ndetera kukwetera basiniya olaba ng'omuntu omuddiringana ngaera omanya nti ddala ekinyusi kyekyo era nawe ndowooza naawe eyo oba okiraba. Njagala okutegeeza nti tukyagenda mu maaso n'omulamwa gwaffe eŋŋanda n'amaka eŋŋanda mu maka gwe tuliko olunaku lwaleero. Njagala okukakasa nti Shala Aisha Bintami yakaidde mabega oluti ali ku lutimbe egaggadde ate nga ne mutazindwe tazindika Shaiswaibu oyo yo mumanyi sagula ba profesa kyonna kyekiri tujja kubanga tukigoberera inshallah taala kambawo omukisa babeere nga bakweyanjulira. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wa la ilaha illa ala zalimin ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Abalabi ba Salamu TV abalungi okusooka kwa byonna olw'okuba nti neera nate nkomyewo nga tuli mu mwezi gwaffe omutukuvu Ramadhan nsooka okubeera nga mbeebaza mwenna Allah bwe yasobozesezza ne musiiba ate ne mbeera nga batasobodde nsaba Allah wabaawo obulwadde abo bagirewo ate abasobola okukola ekyo Allah kye yalagira mu kikole bwe kityo amannya era siri mulala nga Mami Simayiro w'Abaganda naye nange yakansiiba oli mukazi wa Simayiro mashallah era liiro naam Aisha Amiri okuva e Kajjansi ndowooza byebyo Shaisaibu mutazinda muzindeko oyo tazindika naliko naye kupalo mwebaza Allah atuwadde obulamu obulungi newankubadde mubaamu obukosefu naye ebyo byebigezo by'obulamu tusaba Allah atumalire ne bannaffe buli alina obukosefu amumalire naye at least tuli balamu eri abafudde betusaba Allah asaasire kati bali mu ntaana naye ffe ate tutuuse mu Ramadhan eno tumusaba Allah akkirize okusiiba kwaffe n'emirimu gyaffe emirala n'olwekyo nange ndi musanyufu ajati nawe oli musanyufu kusinkana bakutegedde tebakutegedde mutazindo shwaidi nga bulijjo okusinkana abantu abalungi ku nsonga ennungi ey'amaka tusaba Allah abalabi baffe baleme tukoowa wabula bulijjo babe nga baganyulwa beddaabulule. Shaiswaibu mutazindwa njagala kutandika naawe omanyi mugenda mu abaana b'obulenzi njagala kitunuza ku mu abaana b'obulenzi mugenda ne mukula ng'oli mami's boy oba daddy's boy nga olina laava empitirivu ewaka be bannyoko be bakuwoleza be bakutegekera be bakola buli kimu nojja okwata olugendo n'otandika okukola ki n'ogamba nti kati okuza osajja akudde kati ngenda kwetongola Swaibu mutazindwa ngenda kuwasa Saara ozimbye akantuko twagala okumanya wonna twagala okumanya ndowooza nkuwadde ekifaananyi nkuleetedde ekkubo eŋŋanda n'amaka biki ebisinze kuba bitabangula obufumbo bw'ababiri okitegedda eŋŋanda mu maka bitabangula ki obufumbo. Njagala tutunule ku bitabangula ab'eŋŋanda bye baleeta mu maka gaki g'abafumbo ababiri oba oluusi bano abafumbo ababiri ne baba nga oluusi tebakwataganye nga nakyo kiyinza okuviirako eŋŋanda okuba nga zikola ki nga zisasikaawo nga tebiteeredde ebiva mu bafumbo bano okutabula eŋŋanda n'ab'eŋŋanda okutabula abafumbo kitwaga tutunulirako olunaku lwaleero. Alhamdulillah mulamwa mulungi era nkunyongera kwebaza
okulonda emiramu emirungi naye era nsuubira Salamu TV bwe yandikoze nga bulijjo tuwa birungi byerere abatulaba batera okukakasa alhamdulillah programu eno y'amaka era tuzze nga tutambulira ku mulamu ogugamba nti twetaaga amaka gaffe gafune essanyu n'eddembe kuba kye kigendererwa ky'amaka era byonna bye twogera ne gye tuyise mu butabanguko bw'amaka abaami bye bakola abakyala okwonoona amaka gaabwe tunoonya kuzza maka agaayonooneka oba agaasasika n'okutereeza n'abatalina obateekateeka basobole okumanya kye bagendamu n'abasuubira okubateekateeka bamanye kye bagendamu bwe kifaanana era biki ebyetaagisa mu kyo so bwe baba n'ebina byonna ebyetaagisa amaka gasobole okutereera naye mu bimu ku byonoona amaka nga bw'oyogedde be bantu betuyita ab'eŋŋanda naye kye tugenda okwogerako kigamba ab'eŋŋanda biki bye bakola ebyonoona amaka ab'eŋŋanda bo bano be baani kubanga bwe twogera ku bintu abantu abamu babyejjamu bwe bagamba obubbi oli atunuulira oli gwe bakwata n'ettooke n'atamanya nti naye yakwata mu kooti ya bba n'ajjamu essente ate n'asirikira ddala musajja ne yeetakula ak'ettaano ze yakalase mu kooti nitakalaba oba n'aziraba mu mpale ng'abadde ayoza n'atafaayo ku ripootinga ni muni nasanze sente zo muki n'azitwala buki oyo naye aba mubbi mu ngeri ye aba mukuluppya n'olwekyo bwe boogera ku bintu abantu abamu bejjamu n'abasajja bwe bali bakwata mu nsawo z'abakyala n'asikamu kasise ate n'atayogera ate kwega ebintu ebifaanana bitu kati bwe boogera ku mize abantu bejjamu mangu bwe bagamba ab'eŋŋanda mutazindu ayinza n'okulooza nti ye tayina gy'ali wa ŋŋanda mu maka g'abalala nange ndi wa Luganda mu maka g'abalala nina baganda bange abaawasa nina ne bannyinaze abaafumbirwa kati mu maka gaabwe eri ndi wa Luganda kubanga ab'Oluganda bano be bali connected ku muntu bakumpi nnyo n'omuntu bayinza okuba bali kumpi naye olw'omusaayi ng'ozaalibwa n'omuntu oyo oba okubanga okonectinga naye olw'omukwano gwo n'oyingira mu maka nsuubira eba eribaayo topiki eyeyawulidde nga ya mikwano n'amaka naye ng'era bwe tuba twogera ku b'eŋŋanda mu maka era ebikolwa ebyo tebyawukana nnyo na ba mikwano ensonga lwaki tubateeka mu nsonga eyoga nti eŋŋanda zoonoona zitya amaka n'ab'emikwano bateekwa kubaamu kubanga ab'eŋŋanda abantu abali connected ku bafumbo bano either n'omusaayi nga wa Luganda ku mukyala oba ku mwami oba nga yajja olw'obufumbo ba in-laws buluzungu babayita ba in-laws abako wayingirira ku mwannyoko n'obeera omuko ewoono oba wayingirira ku ono n'obeera omukyala mu maka gano naye nga si gwe afumba naye oli mukyalo olwa muganda we yagira ki nabo baba baganda baffe kakati abantu bano ab'eŋŋanda ab'ebweru abajja mu maka gano either bazaalibwa n'abana omwami n'omukyala oba bajjira ku sayidi zino ne beetabulira awo balina kinene nnyo kye bakola mu kwonoona obufumbo amaka gonna agalimu laavu gabaamu emirembe n'essanyu era ekyo kye tuzimba naye obuzibu essanyu eryo terisobola kutuukirira nga waliwo obutateredde wakati mu b'eŋŋanda bano kubanga bakola kinene either mu kunyweza amaka gano oba mu kugabeezaawo oba mu kugonoona oba mu kuganyweza byombi waliwo abantu abalina endowooza egamba ati sinatuuka ku pointi yennyini naye era kinyusi kikyali kyekimu waliwo abantu abagamba nti abo abantu abo ab'okusatu mubagobe mu maka bufumbo bwa babiri endowooza eyo eyinza okuba ntuufu naye nze ku lwange nga mutazindwa ndaba si ntuufu obufumbo tetusobola buzimba babiri ffekka tuyambibwako abantu abalala abamu bava mu mikwano abamu bava mu baŋŋanda naye ate era mu bano bennyini abalala era mwe muva ababwonoona lwaki ate era tubagoba
kati kiri gy'oli gwe okusengejja kubanga ne bw'onoobagoba twalabye emabega mu puroguramu eziyise nti n'ababiri bennyini beeyonoonera obufumbo bwabwe omukyala nyini ayinza obweyonoonera nga tekuli wakusatu gwe bagamba oli so ng'ate oluusi tusanga bano abalala ab'eŋŋanda ate banyweza buki bunyweza kale abantu bano bwe baba nga tebateredde abalala abajja mu maka gano ab'eŋŋanda n'obufumbo buno buzibu bwakuterera kubanga mpagi nnene esobola okwongera ate ku kuzimba kwaki kw'obufumbo buno naye twagala tulabe biki bye twandibadde twewala ffe ab'ebbali ndi muganda wa gundi nze mukulu wa gundi nze muto wa gundi yafumbirwa gundi mu maka gaabwe egindi biki by'oyinza okwegendereza okulaba nti toyonoona maka ga banno naawe alina muganda wo ne mulamu wo alina mwannyoko naani oyinza kukola otya okulaba nti bali teboonoona makaago amaka gatambule bulungi entalo ezisinga obungi ezireetebwa ab'eŋŋanda ziva ku nsonga gye tugamba nti ab'eŋŋanda abasinga tebaagala kugabana na balala ab'eŋŋanda abasinga olutalo olunene ensonga enkulu nze genda bamutazindwa tebaagala kugabana na balala yogera ku b'eŋŋanda nga maama eyandibadde nazaala ku sayidi y'omukyala oba maama oba mukulu wa muganda wo mulamu wo omukyala yafumbirwa maka ayina balamu be bebadda ku bbaawe oba be bakulu be after all be basika b'ennyumba ya kitaabwe kati balina se mu nnyumba ya kitaabwe amaanyi ago n'embeera ezo zijja ne ziyingira ne maka eno muganda waabwe gwe baasikira gyawangaalira kakati bamaama abandi badde bannazaala omwana omulenzi bw'amala okuwasa omukyala n'amuleeta awaka bamaama basuubira nti nga bwe yali omulenzi mu maka gaabwe bwe bigenda okusigala bwe bya maama babeeranga naye ku birthday parties babeeranga naye mu holidays babeeranga naye ku buli kabaga na buli masanyu yasennya enku yakima amazzi yabazinira mu ddiiro yeddiikuula yabasanyusa yabaleetera emmere yakola buli kimu kakati kati basuubira nti omukwano ogwo n'enkolagana gye bayina wakati teyina kukutukawo olw'okuba awasizza era alina okusigala ng'akima amazzi ewaabwe ekitasoboka kubanga oli bw'awasa aba akuze aba ajjulukusa afuuse wa kitiibwa okusukka bw'abadde aba takyazina byaddiikuula aba takyeyisa nga mwana muto kubanga naye ayina abako ayina nazaala n'omukyalo ono afumbiddwa ayina bano bamaama b'abalala famire eno endala tayinza kumala gakola biri bye yalyanga kasooli ng'atambula ku kkubo kubanga aswaza bba aswaza amaka ge afuuse mukulu naye ate ekibi abantu baffe bano bo balowooza ti omuntu ono tajja kukyusa balina okusigala nga bye yali abakolera babikola ekiva mu ekyo zentalo lwaki tewazze muno n'afumbirwa muno n'agira n'otajja ne beerabira nti omwami ono ayina amaka n'olwekyo nkubiriza ab'eŋŋanda era nga mbategeeza maama gwe ntaddeko essira naye nga ebyokulabirako bigenda ne ku baganda be ne ku bannyina kyonna kyekimu naye bamaama wano be basinga okuvaako obuki ku sayidi y'abalenzi batunuulira bakamwana bano ng'ababatwalako ekifo omwana we takyaso olw'okubanga talina mazzi ajjukira omwana we lwaki yandibadde aleeta amazzi maama aliwo olukazi maama aliwo omukazi ate maama fe akyatulaba abamuzaala ng'akuba emimiro ekikyamu tulina okutegeera ng'abantu ti omuntu bw'awasa bwe tumukkiriza n'afumbirwa aba yeetongodde bingi bye tuyinza okulemwa okumufunamu mu bujjuvu naye tulina okusala amagezi okulaba nti tubifuna mu ngeri ez'enjawulo mu bukendeevu bwabyo tumuleke atambuze amaka ge. Awulayi wasala mu TV omuwulira mutazindwa tazindikwa akugambye nti gwe maama ali esayidi eyo omwana wo oba wali omulabirira ng'akyali muto kati manya nti yeetongodde akuze mulimu ddala bye wali omutuma ng'akyali naye kati manya nti wamuleeranga n'omunaaza ekitakyasoboka ayina nekyekyalina okutuukako gwe maama
bwenkyogera kiyinza okuwulikikana n'obubi ennyo kuba kyansonyi nnyo manife abaganda ebintu tubyambaza so kampobeko olumu lwekigere ntugeko eri mukyala Aisha ensonga eno ey'amaka omulundi ogwayita naliko wano ne badi lutegese banakitta nalija najombwe teyesiba nnyo ku bamuula bano babayita muula ate balisalako nolowooza nti era aveeyo empitirivu nga bakagambye mbumuula naye ate bwe yagenda okunnyonnyola sebo ne zaabika emipiira ne mukulu badi luntegese banakitta naye muwulire sheiswebu mutazindu agaa nti bamaama bano wewaawo ngaeddiini bagamba nnyo nti maama ejjanayo omwana eri wansi wabakadde eri wansi wabakadde be naye ate bakola kinene nnyo olw'okweyambisa oluusi ekyo okwagala ate okutabangula ki amaka gaba bw'oba tunudde ensonga zino Aisha Amiri eŋŋanda mu maka ngaekintu kino okitunuulira otya kubanga zikola kinene nnyo oluusi lwaki tukireeta omulamwa guno nti bannaffe bannyinaffe omuntu agenda n'afa tugeze omusajja afudde bannange olwo ne bajjayo kala entuufu ekintu kye bataakolerera ne bakaabya abaana ne bakaabya nnamwandu so twagala tumanye eŋŋanda mu maka zirina kutandikirawa zirina kukomawa balina kutambula batya Ashamira oli waggulu alhamdulillahi rabbil alamin neyanziza akakisa kano nate okubeera nga ngenda okuddamu okwogerako nammwe oluvannyuma lw'akaseera naye ngaera si kanene nnyo kumpi buli lunaku ninga ayogerako nammwe abawuliriza abalabi ba Salam TV oleberamu looko ya paala looko ya paala ekira nenkwata sayibu ajja kuzinga ku sande mbayita abawuli simulinamu buzibu bulinze so nti bwe ntunulamu nange nyinza okwegatta waliwo point seeka gye yaleese n'agamba nti obuyinza bagenda ab'eŋŋanda ne basalawo okwagala obuyinza bwe baalina ku muntu waabwe bw'aba mwannyina nga yali ono mwannyina mukwano gw'ennyo ebiseera ebisinga bwe banaabeera nga si be bano balamu bannyina ababeera mu makubo amatuufu nga mwannyina yali amusombeddeko kkono obwempwankimpwanki we mbambuyita kati muganda we atuusa ekiseera yeekolera choice bwe yeekolera choice n'agaa nti ono gwe ŋŋenda okuwasa naye ono mu bwempwankumpwanku bwe yagezangako okuleetera mwannyina ayinamu gwe yali asinga okwagala ye n'alowooza nti gwasinga okwagala ne mwannyina gwajja okukola ki kwagala kati n'agezaako nnyo akake mwannyina kumba omuntu ayina kyasinga okwagala mu mutima gwe nga ye kati mwannyina ono bw'agezaako ga nti ŋŋenda kukola nkoze choice eyange ono gwe njagala ebiseera ebisinga mulamu ono agenda kuggyayo enjala nga ne gwe baleese tannamuvuma tamummanga kyakulya tamusoozangako naye wabula olw'okuba nti mwannyina yakola choice ye gy'ataasiima ebiseera ebisinga obuzibu obusinga buvaawo ate bwe kityo n'abazadde abalungi maama ne taata naye bataata batera kujja kitono nnyo mu maka gano ebiseera ebisinga batera kuba bamaama ab'essayidi zombi oba oluusi abalamu ate era ab'essayidi zombi naye kitera nnyo okukosa ate omukyala gwe baleese mu kika omukyala ono azze mu kika kiri shenga bwe yagambye nti ebiseera ebisinga baba baagala nnyo omwana waabwe waba yabakimira amazzi asigale ng'akyagakima maama amateeka gonna ge yali asigala ng'akyawa omwana we agezaako okubeera nga gaasigala akyawa omwana n'atamanya nti mu butuufu kati nina enjatula gye nnina omwatuliramu embogola gye nnina omubogoleramu oba kyemwetaagako kati tulina kutuula butuuzi ne tuteesa kuba kati yavudde mu stage yani Aishamire oyogedde ku abaana bano abawala bano bamuulamu bano olowooza obuzibu businga kuvaawa kweronda ngoye z'abanyinaabwe nti omukazi tamanyi kuwoza ngoye oba kuvaayo kulaga buyinza nti wadde omukyalo ono waali nenyingira buyingizi mu nyumba ya Saibu mutazindwa TV nenteekako firimu remote tamanyi wakoma ennyumba ya Saibu mutazindwa luli ebaddewo nga tannaba kuwasa nga bambi talina mbeera oba ngambe nti ya lugono oba mbeera ya kuyisa bubi mikwano gye ng'ate baganda be oba bagatta maama oba balamu be oba bamuyita mutabani baana basengaawe bajja kyere olw'okuba abadde muwulu anzireka neetereko kyajja kuyita obuyisi paka mu ffumbiro kaneetereko kyayinza enjala ennuma mukabada mulimu ebyokulya ono ajja kubagamba aleza akaveera tannakafumulula
mu biseera biri nga tannawasa kati bambi atuuka ekiseera n'aga nti wadde nina bannyinaze bajja ku wiikendi ne banjoleza ne tusaaga ne tunyumya naye nkuze kinneetaagisa okufuna omukyala bw'anaafuna omukyala n'amuleeta bo bennyini basooka kwekolamu nakakundi abalamu ne baga nti oyo gubaleese anaatukkiriza okwegazaanyizaawo nga tubadde tukola oba agenda tugoba bugobi mu maka ga mwannyinaffe baddira amaka amalala agaali gabaddemu ku mulamu omubi oba omukyalo omubi eyajja obuzzi nga ye mukambwe ennyo ne balowooza nti na buli mulamu yenna agenda okuyingira awali bannyinaabwe agenda faanana nga bali be batera okulaba kati mwannyina ono Swaibu Mutazindwa abulwako ekyokukola bannyina bulijjo beegazaanyiza abaagala nnyo ate bagamba nti bannange mubeeko we mukoma amanyi bajja kgenda batondowale nti kasita yawasa kwini takyatulabirawo ddala nga nsonga ate olutale era bongera okunyiigira omukyalo ono nti yaviirako entabwe mwannyinaffe atugobe mu makaage kati bambi aba ayagala nnyo mukyala we ate nga ne balamu be abaagala nnyo okusalawo eddoboozi erikakata ku buli omu ne libula ono mukyala we bw'anaamunnyonnyola ensonga nti munnaye nno waliwo ensonga etannyumira naye oyinza okugamba saagala bwagazi baganda bo ate ebiseera ebimu ono olw'okubulwa ekyokukola oba ekyokuddamu agamba nti agwe nno olabika oyagala kunjawula naki n'abaganda Aisha Simba wakasubyawo katono Swaibu Mutazindwa nina akabuuzo ke njagala okubuuza senga nga oba oli mu makaago omukyala bannyoko n'abaana batudde TV weri ne balwanira remote nga buli omu alina kyagala okukola ki olamulooti ng'abaana be balwanira remote senga omukyala bamulamu n'abamulamu remote weri buli omu alina wakola ki wayagala olamulooti nina bagamba ku nsonga gye nasookeddeko tukkirize mu bufumbo ffenna twegabana tewaliiwo ayina bwannannyini bwankomeredde ku muntu omusajja tolina bwannannyini bwankomeredde ku mukazi wo olina omugabanako n'abeewaabwe bamwetaaga mu nsonga ezimu oba endala olina omugabana naawe omwami we omukyala n'abeewaabwe bamwetaaga olw'ensonga ezimu oba ki oba endala kakati mu bufunze kye nandigambye bannange mmwe abalwana mmwe abannange abalwana mulekeraawo okulwana tewali kitulwanya olw'ensonga ffenna twetaaga kulaba TV leero n'alabe enkya n'omulala akole ki kakati bwe kiba nga kiganye awo TV nga tugijjako bw'oba ng'omu tasobola kulekera mulala kulaba kyayagala kubanga bulijjo bwe tuba turizolovinga enkaayana z'abantu olabako omunafu obalamula baga nti bannaye omwalekere munne bwolaba bonna tebalekera mugijjako ne bw'obagamba kubaako omwaga nti owaayi kamuleke alabe kyayagala awunga muleka wetongodde oli mu makaago ne mukyalawo bano bagenyi bazze buzzi ojja bagamba mulamu na mukyala omukyala agambe nti nange nannyini maka ekireeta hajati ekintu ekyo kizibu nnyo okulamula n'okusolovinga naye obwangu bwakyo buli mu nsonga zino eziva emabega bw'oba omwami wateekateeka bulungi mukyalawo n'abantu bo tewali buzibu bwojja kusanga bw'aba omukyalo ono amanyi ekyokukola n'abantu bano ekireeta obuzibu ebaami bano tusirika nga bwe tuzze twogera ne tutabuulya bakyala baffe ensonga ntuufu naddala wakati waffe n'abantu baffe ekitegeeza kino ekyensonga nti remote singa osanga mwannyoko ne mukyalawo nga bagirwanira ogambye okola otya wenjagala nsi emu yokka awo tukola tutya anti kakati onsudde mu musango nga tewandeka nadde okusaawa ekisa ekiki obuzibu bwayolekedde wagambira bonna nti mugiteekaawo mulamu ono ajja bikomyawo talinayo kibonerezo kirala kyajja mmuwa naye ono owookubiri mukyala we bw'anaasitukawo naga nti ngenze kwebaka eriyo ebibonerezo ebijja okudda ajagenda newaabwe aloope ekituufu kiri nti hajati tutegekere ng'entalo nga tezinnabaawo obusiraamu kye bwasooka okukola
yova tusooka assalamu alaikum mirembe gibeere gy'oli ekigendererwa nti obuzibu bwonna buwandijje mwoli buba buwonye kati bw'oba omukulembeze omubi ojjayo emmundu nga olutalo lumaze kutuuka mu nnyumba naye omukulembeze omutuufu atandika okulwana emmundu tennabaawo n'ateekateeka bulungi wasalawo si bwe kiri nti maama ne taata ne bannyina ze ŋŋenda kukola ki ŋŋenda kuwasa lwaki tosalawo ku limooti eno nobagamba nti bannange nnawasa nga ntegesa amaka g'abantu abo babiri mukyala kwata limooti eno ne mudde eri musengere ne mugamba nti naye naawe bano bagenye naye ng'olaze bano nti ono omukyala lwaki ekintu ekyo kijja bwe kityo kiraba sheisaibu abakyala bafuna nnyo obuzibu olw'okutiiririra baba tebanaba kukuzingako leeta ebisumuluzo by'emmotoka motoka y'omugenzi eri luddawa gireeta kubanga tewalaga buyinza kusalawo omulabi wasala mu TV omulungi katujja kulenula amazzi tovaawo tukomawo okulisaayo nnyo mubaka obwo nekugamba nti bali kubanga kyekomeddeeko etimbe egaggadde olutimbe lwasalamu TV mwe tunoonyeza ensonga z'amaka enkyamu tuzizze mu butuufu zitateredde zibeere nga zigondoolwa era zibeere nga zirongama ng'omwana ateekateeka obufumbo kugamba bugambi tuva ku lutimbe egaggadde muno mwojja okujja ogende okuyingira mu kisaawe ky'omupiira nga alihamdulira ebintu birungi nnyo mwebale okusiiba bannange mwebalire ddala abasiibi mwebale nnyo naye abalinako Allah baawadde musiibulule eyo ku bantu muleme kuliira mu lukale naddala ffe abakyala mpozi tulina akagambo Allah ke yatuwa nti ffe waliwo ennaku ze tulyamu akati gwe n'ogyolya kyere nnakyala maama mubeereyo mu zaakeedi zammwe nogamba n'olya noyagala okusibira n'omusibi nkugamba omukyalo mulonzi nkyolya nga weekweze ate n'oba tosiibye noonya dalasa obeere nga weyongera okumanya tukyagenda mu maaso ne puroguramu yaffe amaka omulamwa eŋŋanda mu maka mwetuviiriddewo waggulu mbadde n'ekibuuzo kinabuuzizza mutazindu ono nga nange muzinzeeko nomugamba nti senga abagenyi babeera ewaka abagenyi ababiri senga abagenyi bannyoko bazze n'omukyala waali TV zajja oyagala kulaba amasengejo oyagala kulaba Salamu TV ngamba amasengejo makugamba nti NBS television nekulaba ne Salamu TV nti kakati omukyala ayagala kulaba Salamu ono ayagala kulaba NBS bonna balwanira remote mutazindu oyingirawo ddala mu butuufu remote ogiwaani kamuwa omukisa ekintu kino kikulu nnyo kuba byebiri mu maka gaffe byebiriyo ani avunaanyizibwa ani asinga amaanyi katulabe swaibu ng'abaami kuba bebananyini ensonga zino bwe bakikuwasaganya swaibu ndi naawe bannange hajati kibuuzo kirungi ate era kiri ku mulamu nze ensonga yange ngyesibako gye nasookeddeko nti tuyige okugabana tuyige okugabana nti newankubadde muganda wange tasobodde kujja oba zereeti oba tabaddeewo mu bulumi bwe tulimu tulemega nti akakazi kamwefuga tegeera nti muganda wo mufumbo ayina amakage ensonga z'amakage zikyamusibye oba zamulemeseza okujja tiweetaaga kunyiiga twetaaga kuteekawo makubo gatambula ensonga ya TV buli muntu ayinza ogiraba mu ngeri ey'enjawulo naye nze ng'omukulembeze asomesezza abalabi bange abasalamu TV okuyiga okugabana tulekere abalala bwe tuba tukayanye ku kintu nze ndekera omulala TV n'alaba gy'ayagala bw'aba yeetandekedde kitiibwa kyange nze mulekera n'alaba naye bwe babanga bombi tekuli alekedde munne kubuzeeko akula kubanga gwe omukyala wange mukyala wa Haaji mukyala wa Seeka mukyala w'omukulu wandibadde olaba nti oli mulamuwo ate mwannyina wa bbaawo mu kifo ky'okutabula ekika kyonna mulekere TV gwodde eno ozanye ebyobufuzi by'ekisenge osaba omwami akuteereyo akakowa mu kisenge kubanga bisoboka era nammwe abalabi baffe abalungi abamu akasente kagira ki mu kisenge muteekeyo ka TV seti abakyala bano tukendeze ku ntalo z'abaana n'abakyala n'abala mu madiiro ku TV mwe musobola okulaba akammwewa
ate waliwo ne bwe tulaba Hajati Musana njogera mpola abalabi ba Salamu TV tebawulira waliwo ne bwe tulaba ffeffeka ababiri mu kisenge kati tolaba nti ka TV ako keetaagisa kasa bali tebawulidde n'olwekyo nandisabye omwalekere munne bw'oba bali walebuzeewo alekera ngenda kukwata remote eyo ne TV mbijjewo olw'ensonga saagala kulaga mukyala wa kibi nnyo abatulaba okulaga abantu bo nti osukkulumya mukyala wo kubo katugambe nti okutte remote n'ogijja ku muganda wo oba mwannyoko n'ogiwa mukyala wo bano n'obagaana okulaba bye baagala oba omaze okulaga nti omukyala ono yabasinga ekyo kibi mu bukulembeze kibi era okulaga baganda bo ne bannyoko nti basinga mukyala wo n'okwata remote n'ogiwa baganda bo balabe bye baagala mukyala wo aleme kukola ki n'olaga nti oli awangudde okuwangula kwono ekyo kibi n'olwekyo ekyo mu masekkati ekisinga obulungi eri omukulembeze bwe kiba kikutuuseeko nze nkwata remote yange nga nzijako TV nga ngenda mba nzikakkanyiza ki bwe nzira eri kubanga wano abaganda bange mbamaze baga nti kasita naye tagirabye nono mukyala aga nti kasita nabo tebagirabye olutalo ndulinnyeeko nze ate bwe nzira eri nga muganda naye sweetheart naawe kakati oyagala nkole ntya sisobola kusukkulumya bali ku ggwe kakati ate naawe olwanire gundi nabali jangu eno gwe kakati awo obufumbo eri butambula neno famire ekola ki etambula nolwekyo tuleke kulaga maanyi gayitiridde okulaga obuyinza obusinga ku saidi zombi awo oba terutalo kubanga terujja kukoma lutakome olutalo olukoma terujja kukoma nti kati katukolenga bwetu tutumulinde katukolenga bwetu tutumulinde nze kyemba manyi omulabi wa Salamu TV omulungi bano omukyala omufumbo yatuuzibwa n'otendekebwa buli kintu kirabe nti temuli abagenyi baliwo kaseera katono bajja kujja bakole ki leka kuliitira mwami wo bizibu kubanga akwagala nnyo ate ne bannyina omusanze nabo obaagala nnyo kyosefu mutazinda naishamiri njagala bawayo akantu bwe kati bampa lugero oli yagamba nti njagala okumanya mukwano gwange nnyo era kajjira wano mu kino n'owooluganda ani asinga omukyalo ono anjagala nnyo eshamiri anjagala nnyo naye njagala kumanya omukwano gwe anjagala paka kukomawa teyakola mukimanyi ng'agenda mu lufula ng'alembeka musaayi ng'aguteeka mu kasuwa ng'aguterekera ewiiki ndowooza ekyo mukitegeera ng'ateeka mu kisenge kye ng'atuma omwana we dduka ogende ogambe mukwano gwange nti Hajati Musana akoze ki afudde mukitegeera ng'omwana adduka akaaba naye nyina amulese eki ku buliri wewe nga mukwano gwajja emisinde adduka kakati awulira emiranga ng'ono atabulamu ki mu gusaayi guli ng'ekivundu kikola ki omukwano manyi kye gwakola yakola kuba omuntu ono yafudde dda ye maama wo gundi duka obayite mumpaaka kekanjira ntuulako wano ono nanyini kukola lukwerwe ali mu kisenge akola ki mukwano gwe takoze eki tamutuuseeko nga omwana adduka ewaani ewa maama we omulala ng'oli ajja wowe omwana wanyabo wowe teyawunyiza ng'oli atabula mu ki teyawunyiza na musaayi ng'asamba luggi ng'amusanga muganda we ku ki so ngamba omukyala lwaki nkireese nti oluganda muganda wo mbutuufu ensonga eba etuuse weekola ki sebu ndi kusaidiyo nkuwulira bulungi ensonga eba etuuse weekola ki weekalubira muganda wo tajja kukuleka mu buzibu oba bufaanana butya onayagala okwawula mukwano gona ki mu luganda naafunawo ekintu kino kizze lwaki nti nze simanyi banzikanya n'oyo naye Hajati simanyi kyagamba kwaliwa kubanga oluganda n'omukwano kuliko asinga simanyi Hajati gwabadde ogamba ki kuba luli nayogedde nnyo wengenda okwawukanirako nekyemutazindo olabawo nti abantu bano ababiri oli muganda wo nnyo maama wo nnyo naye olina akantu kewakonyeeko
waliwo oluganda olwabwe lugenda okukomanza ate wengenda okusingako ng'omukyala era ng'olwo baali bakwolezaako baali bakugololerako nga bajja ne bakufumbiranako awaka ne beegazaanya ne bakwalira obuliri ne bakusibirawo ekisenge ne badda eri kati ate nze gwe waleeta ate awo ngenda kuyitawo ekigenda okunsukkulumya okunfuula nti ndi mukyala ne Aisha lindako naye gwe era time etuuka ne mwawukana owooluganda tekigenda kukola ki tulabye bangi abaawukana abooluganda ne baawukanira ddala ne baawula n'ebijja e Uganda wano hajati for your information e Uganda amafamire galina ebijja biyitirivu kumbi buli woowetera onaaziika wano oli yaleka ekyakitaawe n'akola ekikye wano nono n'aleka ekyakitaawe ebyo byonna biraga bizibu bye tulina mu mafamire tuddeyo ku mulamwa omwami yagenze kukola bw'atuuse yalina obuzibu obw'amaanyi bw'afunye alina oba bagenze kumusiba omwami olunaabeereyo ku kizibu kyafunye eky'amaanyi senga amaka ge gabadde nti ge gano omukyala akkaanya obulungi n'omwami we nga tannaba kubuulira maama we ekizibu kyatuuseeko asooka kudduka wa mukyala we ye mwami ekyo kyekiraga nti ate ono asusse nnyo okuba mukwano gwo ow'omunda senga obanga wawasa mukwano gwo akati omulamu ono wagenda okujjira luvannyuma era omwami ayinza n'okuŋŋamba nti nina obuzibu bwe buti ne bwe buti naye abeewange abeewaffe tosooka kubagamba ne tuguluba n'ekizibu kyaffe mu njwaba ng'abafumba ababiri ebbanga so bwe kityo ne omubaka sallallahu alaihi wasallama yatugamba nti abakyala be bavayisi b'abaami yagamba nti buli mukyala yenna senga oba ofumbiddwa omwami oba vayisi teyagamba nti maama w'omukyala vayisi muganda w'omukyala mwannyina w'omukyala muko w'omwami nti vayisi wabula omukyala kye bayita vayisi kitegeeza nti bw'obanga toliwo ok'otambuddemu katono by'olina okumala nze mbimala omukyala kye bayita vayisi senga olwaleero omukulembeze w'eggwanga ava mu ggwanga kitegeeza nti vice president yalina okutuula mu ntebe wadde tajja gituulamu yonna naye ensonga ezimu baga nti naibu we waali vice we waali ensonga ezimu nja kuzimala ekireetera ekyo okubeera ng'abaami omukyala oluusi tajja kusobola gimala ye mukyala naye aba yajja okufumbirwa eno nga teyali mubuulirire naye senga omukyala yali mubuulirire ng'amanyi nti gye ŋŋenda eriyo baganda b'omwami wange mmanya engeri y'okubakwatamu obwa vayisi ne sibukozesa bubi mmanya nti omukyala ono ŋŋenda omwami mulamu wange oba senga w'abaana gwe baleesa awaka oba maama wange obusiraamu bwe buba busiraamu oba enneeyisa y'abantu endagiro etya ku maama w'omwami wange mba mmanyi mu bwa vayisi bwange ne seefuula nti ate ndi wa kitalo nnyo naye kigenda okuleeta ab'enganda bano okwonoona obufumbo ebiseera ebisinga kiva ku baami Ssekaswayi bw'agenda kuwasa omukyala amuleeta ewaka bw'anaamuleeta ewaka tagenda yawasa omukyala manyati zonna akyanoonya endala ekyo kitasoboka sala ye mugalanda mashallah tumusabire amiina hadisi yammwe akiganye ate agipinze tugere mu maaso nti omukyala ono omwami bw'anaamuleeta omwami agenda kubeera nga tasobola kuyimirirawo ku magulu g'abiri kugamba nti mu butuufu baganda bange ndeese omukyala bwebanga obadde obayisa bulungi mu butuufu nga n'omukyala gwoleese mubuulirire buli omu amanya waakoma ku munne naye omukyala bw'abeera nga yazze si mubuulirire ng'amanyi nti eby'omwami byonna mbiwamba birina kubeera byange amanya bumanya nti omwami awaka kyasalawo ekisookera ddala oyo asalawo n'agamba nti rimoti nze nina ogikozesa nga gye bavuddeko kaayanira oyo bw'atyo omanya nti n'ebiragiro by'omwami we oba bwe baba bateesa kitegeeza ayogera n'omwami ayogera era bw'ona osanga amaka agalimu omukyala ng'ayogera n'omwami ng'ayogera abalamu bano tebalikwatagana bajja kulwanira rimoti alago omwami alago omukyala alage baawe nti nsazeewo nina amaanyi amaka amaanyi naye bw'anaabeera nga mubuulirire ng'akimanyi nti kye nnina okukola kyonna nnina kuwuliriza mwami wange ajja kumanya bumanya nti saagala mmunyiiza ajja kumanya nti watya omwami n'atusanga mu nkaayana zino ezifaanana bwe ziti bambi kiyinza omumuyisa obubi kuba mumanya ayagala nnyo baganda be
tagenda kitwalanga na nsonga agenda ganti akale kanti esonyiwe oba omwami wo bwanajja naga nti kyendabye mukolebwe muti omwami mukyala agenda kitegeera mangu naye abaami ebiseera ebisinga bayinza okugamba be baleeta embeera eyo lwaki agenda kulaga nnyo balamu be bano nti wadde ng'oli namuwasa naye mukyali nsonga nnyo era nga bwe nabatwala luli mukyali nsonga nnyo ku byawaggulu era kye muba mwagadde kyonna ne bw'ojja kiro kunkonkona nze omukazi tampa mateeka oli mukazi bukazi twawasa muwase waliyo abaana bangi nnyo aboogera nti nze omukazi tansalirawo naga nti omukazi tansalirawo twawasa muwase nze kati muganda wange ngajjanga nkonkona nti munayi nina obuzibu bwe buti ng'ompoleza nti nokubanga omukyala ajja kuca ku makya atambula agende andeke ogenda kundeka n'abaganda bange n'abamaama bange nga wamaka geeyongera okusasika kakati omukyala ono n'akitegeera ebbanga lyonna nti mu butuufu ndi wa wansi ku bantu bali ekyo kigenda kumuluma naye ayagala okugjayo enjala okulaga bali nti ate wadde gye muli nange kambalage nti noono nina kye nsobola omumukola awolere atakola eki awolere bali oba oluusi olutalo lussa ku mwami ono yennyini kati omwami bw'anaamuteeka mu k'olutalo ye ayina nnatiye wajja oginywereza omuganda agamba nti simanyi ani omukadde simanyi omukwasiza ku ggoluli omukadde tabonaabona naawe ye ggoluli eryaga nti butyo toliriko mbako kosaibu nti ate agamba nti ate munange enjala yamulumya agamba nti kanzireko wasaibu mutozi ndo Aisha naye Hajati okomawo ewange naye nze titi leero ng'olagaye titi omusajja oli ow'omusaayi oli eyeefiisa n'atabula omusaayi yansomodde kubanga era ensonga zikyali ku baluganda bane tulekeraawo okugezesa bakazi baffe babba baffe tulaba batwagala ekimu ku bintu ebyonoonya amaka gaffe kugezesa obusiraamu bwatugana okubuuzabuuza ebibuuzo ebitalina makulu ng'ate bw'onoomanya bijja kukunyiiza okusobola okukuuma omukwano gwaffe nga gutambula bulungi omuntu okugezesa munno olaba bakwagala kizibu nnyo kubanga tosobola kumanya asinga kukola ki kukwagala kizibu okumanya nti abooluganda lwe basinga okukwagala oba okumanya nti mukyalo yasinga okukola ki abantu bangi tuzimbiddwa bakazi baffe naye ng'ab'enganda bazaffe baatusuula era abasajja bali successful bangi mu nsi naye lw'abakyala baabwe n'abakyala bangi bali successful lw'ababba baabwe ng'enganda zaabasuula sigamba nti mu ssente oba kiki naye n'omukwano gwennyini nga ne bw'obayita tebajja tebayinza nakulambula ne bw'ofiirwa tebaziika ng'enganda zaakutukawo tusaba Allah atugatte kubanga omulamwa gw'ensi eno naddala obusiraamu kugatta luki naye kizibu okumanya ku booluganda ne mukyalawo oba bbaawo ani asinga okwagala kankuwa ekyokulabirako Hajati tebwali butyo nga nkukubira essimu timune nina omukolo sigenda kubeera ku program nga ngenda mu mikolo gya muwala wange ngenda okudda manyi nzijja nga nti Linde yatandise omulamwa gwe agumalirize ekyo nenkitegeera bulungi era saafuna buki naye wali oyagala ndowooze nti tonjagala naye eriyo abantu abalowooza nti bwe banyimiriza ku mulimu tebanjagala naye ate ayinza okuba oyo gwe bayimiriza mu kampani nga gwe basinga okwagala naye nga waliwo ensonga ziri administrative oluusi ziba za byabufuzi ab'ebyobufuzi babikola nnyo ayinza okutema ku bwa minisita oba ku bwa RDC oba ku bwaki n'ogenda n'olima lumonde n'olunda ente n'oga nti kale maama ekintu ffe twakirimu baatusuula naye ng'omusajja ate ayina kyakutegekedde ekisinga obulungi n'olwekyo omuntu ono ow'omusaayi teyali mutuufu kizibu okumanya omuntu akwagala ennyo mu kigezo kubanga ffenna twagala abantu okusinziira ku ebyo bye tubaagalako ye tayimu gye tubawa nze byenjagala ku mukyala wange ebyo bye mwagalako era bwe budde bwe muwa kyova olaba mbategeeza nti buli muntu afuba okulaba nti kyakola eri bbaawo oba mukazi we nga kirungi akinyweze kubanga ekyo kyamwagala kutoyinza kwagala byonna kambo ekyo okulabirako malirize Hajati ajje omuntu bw'obanga oli ku ssimu oyogera n'omuntu agenda okuwa essente toyina yadde 10 naye omusajja akusuubiza akakadde ka ssente oyogera naye mukutule nkusange wa ssebo mukama wange tyandi wano ku William Street jangu bwoti ekizimbe bwe kiti oba okyayogera ne maama wo n'akuba essimu
ogenda ogitunulako ng'ekulaga nti maama akuba naye oyogera n'omusajja akuwa akakadde toyina yadde 10 oyinza omukutulako nomugaa kamala okwogera ne maama okutula sente kuba oba omanyi nti ne maama kyankubira kati kiba kitegeeza nti oyagala oli okusinga maamawo kati ono omusaayi yali mufu buli muntu abaako omuntu ayinza okubeerawo nga ye tawunyirwa kawoowo ne bw'aba akwagala atya nga wekali tasembera ayinza okufa lwaki gwe olowooza nti ono olw'okuba akwagala nnyo yandibadde ajjawo atasobola kujja awali ekimugoba tekiteeza nti yali takwagala okutuula ebbali n'atayingira nedda eyo criteria si ntuufu naye si kikubye buli muntu wa ddembe ate yali agamba omukwano n'oluganda kyekisinga ng'anoonya okwawula omukwano n'oluganda anti n'oluganda lulimu omukwano ate n'omukyala naye alimu omukwano naye buli muntu wa mugaso mu ngeri ye ey'enjawulo kyandibadde kirungi buli muntu amanye waakoma era amanye omugaso gwe eri munne agutuukirize ekibi kwe kuyita w'olina okukola ki owooluganda n'olowooza nti gwojja okwa ninako omukyalo omu namugamba nga mulamu ayingira mu kisenge mwasaalira ne mmuga ekyo kikyamu yes bbaawo mulungi naawe oli mulungi naye ekyo mu busiraamu ne mu buntu w'ekitiibwa ekisenge kya mukulwo bali bafumbo koma ku mulyango n'ekyo tuyina kumanya bumanya we tubakoma ensonga ab'eŋŋanda ze bakola mu kwonoona amaka nnyingi ey'okubiri nga nvaayo kwe kuba nti batuwa ebyokulabirako ebibi ab'eŋŋanda ebyokulabirako bye batuwa mu bufumbo bibi era kyobola nti amaka mangi gatagala tetulina byakulabirako birungi abakyala bangi bava mu maka baseeka bamanyi okomplaininga nti omukyala nawasa hajji omukyala sekati mulamba yasoma birali omukyala hajja tinamutwala emaka naye omukazi andi bubi akola bino na bino obuzibu bwe tulina tibakulira mu mafamire g'abantu bakyala bangi polygamous families naye tebafunayo byakulabirako birungi bavaayo na ntalo olw'empisa kitaabwe gye yayisanga bannyaabwe ne bamaama engeri gye baalwananga era ezo zentalo ze baleeta mu maka g'abaseeka ne bahaaji eno gye baafumirwa wadde baseekati n'olwekyo bakadde baffe okutereeza amaka gaffe ng'ab'eŋŋanda tubeere ekyokulabirako ekirungi mutoowo kyasobola okujja n'akyala ewuwe Hajjati Musana n'agamba nti Hajjati neegombye nange kanzireyo ewange ntereeze kankuwa ekyokulabirako kitono nnyo waliwo omuntu eyakyala mu maka ga muganda we bwe yaddayo ewuwe ayina bye yatereeza nagenda okumukyalirako ne muguwa wakyusa otya okukola bwoti Haji n'omutereeza bwoti ebintu byo tebyaliwo biti naga nti nagenda nenkyala ewagundi ennaku 3 naye nagenda okuvaayo nte nakyusa buli kintu kale yamukoppako ebirungi bingi ne byongera okunyweza ki tubeere ekyokulabirako ekirungi eri bannaffe okusinga omugamba akakazi kagobe ako temuli kasajja kaamu balaba mpale biki abasajja bangi nedda tubeere byakulabirako biki birungi tusobole okutereeza n'okunyweza amaka bannange mbaagala nnyo nsaba Allah abawe obulungi abakuume. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Inshallah Aisha, mubufunze nnyo boyina akatalekeka akadde katuliiridde empinga tuve ku ttimba egaggadde ola Salamu TV. Akatalekeka kengamba abalabi ba Salamu TV kwe kubeera nti abaana abawala abajja bw'obanga ozze mu maka ga mwannyoko be bayita bamulamu nti si kirungi nnyo okutunuulira nnyo mulamu ono njagala gy'ayagalamu oba omukwano gwabwe guno ate ne kusiikuula mutima n'olabanga mwannyoko ate ndowooza mulamu ono byategekera omwami ng'obw'omukwano obulabo bwamuyiyiza buli kamu ate gwe n'olabanga abakwekolezaako nga ayagala okulaga nti waakabi nnyo olw'okuba nti gwe oluusi wagenda gye wagenda ne bigaana n'olabanga okudadde maama ayina okwagala kyana kinne kati gwe mulamu olivaawo ddi tweragera avo kati nange kekadde nina okumulaga munnange era avuggwe sibula mwana muwala olaba kati bwekityo nti ebiseera ebisinga balamu bano bambi bw'alaba laava eno gye bakoze ennyo n'agamba nti alowooza nti yasookawo alowooza nti tasobola mumukyawa ekimusiikuula efitina n'ayagala oluusi n'okulalambaza mwannyina bwakiri naye afuneyooko omukazi omulala nga naye bwe baabimukola n'anoba
lazima laava eno esobole okwawukanamuko. Tujja kwongerezaako Aisha Sibula. Embeera ey'abawuliriza abalabi ba Salaamu TV mwenna mbaweereza salaamu mwenna wabula abali mu Ramadhaani abaami n'abakyala. Ramadhaani mukimanyi bulungi okusibuluka kulina obudde bwako ate ne futaali n'eddaaku kyokka ate n'eddaaku. Mbaagaliza essanyu eddungi mu kisi. Ddaaku mu ddaaku. Saibu ako kamu azzeemu. Ogaziba ddabolo futaali ddaaku n'eddaaku. N'eddaaku mu ddaaku. Ako jjaka nnyonnyola. Nze njeru wejjira mu nzirugavu. Awo ddaaku n'eddaaku akome abalabi ba Salaamu TV. Wazi. Ramadhaani yammwe amanya Aisha Amiri. Kintu kikuyitirirako n'oyingira. Obawulidde Aisha Amiri Saibu Mutazindwa obawulidde bangi tunoonya mu nsonga zino sigamba nti mu abaana ab'obuwala gyoba tubavumirira muleme genda wabanyinammwe bw'oba ogenze nga mwannyoko yawasa fuuka omugenyi nanti olaba bakukaaba ate naawe omukyala naawe oli mulamu eri awalala buli omu mulamu wa mulamu munne eri saidi ne saidi so twetereze bw'oba otulugunya mukamwannyoko naye soka weeteeke mu ngatto ze ogambe nti naye senga nze ali ewa Swaibu mwanyina wa Swaibu najja nampisa bw'ati ddala kyali badde kitya tuwa Swaibu kuba ye mwami gwe tulina wano gwe tukola naye sho togamba tolowoozaamu ebirala mbagaliza Ramadhaani ennungi mwebale kulaba bannaffe mwenna abamukama waffe yeebazibwe mwenna tubaagala nnyo mwebale kubanga mutereza amaka gammwe twagala amaka amalungi nsigala ndima misimayo asiya musana ge gange musule bulungi mweraba.